Abtex Promotions wo mukulu abangi bomanyinga abemsenguzi ngonono yategeka ekivulo kya alien skin city of danger live in freedom city avudeyo nategezanga bwacha agenda maso nokulinda koti emwe okusalawo okwemirembe elona ategezeza nti ajja agenda maso n'okulinda kooti kyenaasalawo kubanga yateekayo dda omusango ng'awawabira omuyimbi amanyikiddwa nga Serena Bata onono ng'ayagala Serena Bata amuddize ensimbi zonna ze yamuteekamu mu biseera biri ng'akyamumanejinga era n'ayagala kooti emuwe copyright ku nnyimba ezo Serena Bata ze yafulumya ng'akyali anda management ya Abtex. Ero nayagala Serena Bata amuwere ddala n'obukadde obutukira ddala mu bibiri kubanga ze sente ze yamusaasaanyizaako ng'akyamupromotinga ate Serena Bata n'asalawo okuvaayo nga contract tennaba kuggwako. Era Abtex yategeezezza nti mu kaseera konna kooti ejja kusala eggo mu kibya asobola okuba nti afuna obwenkanya. Nyongera okukujjukiza nti subscribinga, likinga, sharinga, commentinga, teekako notification bell osobola okulabika nti ofuna okutegeezebwako buli lwe tteekayo vidiyo endala. Otambule n'okumanya obeere ng'oli updated n'amawulire agafudde ku abo baselebrity bo as long as bannayuganda niwe wabeera nga bannayuganda nga bawangalira bweru wa Uganda amawulire ago nja kuba nga kutuusaako wano. Wekyolina okukola kusubscribinga, kulikinga, kusharinga, commentinga, teekako notification bell. Musibe bulungi mwera.